Agobeddwa mu nyumba ye mukyala wa Abdumaliki ng'asiŋŋaniddwawo yekka awaka. Landiloodi Nakintu Hasfa ng'ayambibwako abasajja ab'amaanyi amulagidde afulumye ebintu byabwe ebweru nga bw'amugamba nga bw'akooya abantu abataagala kusasula nsimbi. Mukyala Abdu ebyokwogera bimubuze n'atandika okwetala okulaba awatereddwa ebintu bye n'okwewunaganya yekka na yekka. Yakamala emyaka esatu n'okusasula tasasula. Ali muno yeebaka se unayegolola bw'ati. Nakintu ategeezezza nti omukazi ono ne bba babadde bamufuukidde ekizibu nga buli lw'abasaba ensimbi ze tebamufaako ate nga n'okusenguka bakigaanye nga n'ekyaddirira kutandika kumusendera abasajja mbu bamukwane basobole okumutwala mu bifo ebisanyukirwamu bamuweereyo obutwa. Omwezi gali munaana ku Sande omwami oyo yagula omuntu agenda ziti omuntu najja n'angamba nti tuwulire bangambye oli omupangisa ngambye agenda kumpa emitwalo aga asatu nkusaanyeewo naye sisobola kikola kye ŋŋenda tugende ku poliisi yonaabayiriza ayagala asibe bawane buli muntu gwage nkukolagala nayeja naŋŋamba naye agenda mugezi ku maaso. Omukyala ono ayongerako nti bano babadde batuuse n'okumugendera ku musawo bamuloge ng'era olumu muka Abdu yamugwa mu kifuba nga bw'amubuuza lwaki tafa. Omusajja yangu okubulako era n'omusango guli mu kkooti kagenda kagwa. Bajja ne bankwana befuula embu bankwana nakugamba tugende awantu awantu wakugamba nga waziyivu nti jangusawe olwo ng'era abapanze era banzite waliwo abalala bali abasirikale babiri. Omukyala ono ategeezezza nti afubye okugoba abantu bano mu mirembe nga ne bwe yayingizaamu aba LC tebaamuyamba kwe kusalawo kukoona tooyi abantu bano babuleko we bagenda naye ne balemerawo. Tirangwa mu bulago nakati kusemu ya leero omusango guli mu kkooti ennakawa wakuntuga. Bwetuufu omuntu aveewo omuntu omukyamu teyeetaagisa mu kitundu. Emyaka esatu nga tusula nyumba tunayagala ojjawo nannyini nnyumba tulanga kiba kintu kirala nnyo. Ebintu bwe biwedde mu nnyumba bo abaana ne batandika okweyolera scrap. Decent Seguja yakusakidde eggwire lino Crab Kede TV 1.